Nkulamusizaako gwe nawuliriza ali ku mukutu gwaffe ogwa Martinac Express Service Company. Ndi sayidizi eno e Kakooge, mwenye yaffe ndowooza mugiraba. Ekubye n'ekimuli kiikyo, ekimuli kiikyo kitandise. Ekimuli mukiraba. Mwanyi yaffe yeeyo ye Kakooge. Mwanyi eno twakagisimba bbanga ttono, ndowooza gwali mwezi gwa kkumi n'ogumu nga gugwako, awo twasimbira mwanyi zaffe zino. Naye noziraba ziizo zitandise okuleeta ekimuli n'okuweta, twaziweta nga bwe muziraba awo. So ekifaananyi kiri eno sayidi ye Kakooge, nze mwanyi yaffe mugiraba wefaanana. Labika bulungi mugiraba yiyo bwete bweri. Ekifaananyi ekiriwo sayidi eno ye Kakooge. Musajja mukulu naye wuuyo waali tamulabangako wuuyo. Ebinnya bino tugenda kuteekamu kye tuyita ebitooke, n'ebimbirawo bino tugenda kuteekamu ebitooke byaffe. N'omulala wuuyo bannaye, ekiri wano nga kikambwe. N'omulala wuuyo, bonna bali eno. So mwanyi zaffe nza muziraba wano wonna weziri. Nze mulaba n'eyo ekimuli kiikyo kitandise. Matundo zaakawe ntyo ekifaananyi mba mukiraba. So mwebala okutuwuliriza, mwebala okutugoberera, ate era tujja kuddamu tubawe ebisingako wano tunajja tulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.